Mwebale kwekuumira kumukutoka Ugandan Lifestyle. Sega amulishidi gema nyagange. Ita kunamba ezi ziri wansi uja kubira ngujanja biwarde. Wa ausas pressure sukari ya manya agaruma. Na mwe abami ya kusaidi yomi sengete vita ambula ulo unji. Katika akati, zabade ngenda kuzwa mwezi abiri mokaga. Nakuwa Sunday. Guno mwezi wenyini kutulimu. Sawa nya ezo kumacha. Omukyala manyikidwa nga Joy Bira. Ono nga mtuuze saidi zao enabisalu waswa zoni mu division eye machindye. Omwami we amune mukoma we wakasawe zonya yabadde nga atamidde. Nga aliko omukulu sega mwenge. Bwatyo mukutamira nadde waka. Mukudde waka eno jasanze mukyala we. Kati waneno ngera munnange womanyi abamu omwenge bakuyita mukulembeze ndi omuntu kyabatiddo kwatulira bwateeka mu ebidde asobola okukyogera kati n'omwami Benson Baruku yali yatadda okwatulira omukyala kiyali asirikidde naye mukunya omwenge mukomawo era bwatyo n'akimugamba namugamba mukazi gwe Bira olina okubanga olina abasajja abalala b'oganza. Tolina nzenze yeka, oina abalala kiriza. Era waneno wabaluse olutalo okakananga akanyolagano katandise. Chani cha Bira, chani cha Benson. Era wadde Benson yabadde atamidde yasabadde okubanga agwa mu bulago bw'omukyala Joy Bira natandika okumutuga. Omukyala mugezako okwerwanako yasabadde okubanga yesimatula ku mwami we Benson. Okakananga kutte ekiso n'amusalako obusajja. Yamusazeeko obusajja era tiyakomye ku busajja bokka wabula n'ebirala nabyo n'abitwaliramu mu bufunze amaka gonna okuli ebikopo masowaani byonna yabisazeeko n'abisuula ebbali. Wano omwami yabadde avaamu omusaayi omuyitirivu era abatuuze basobodde okubanga batuukawo mu bunambiro ne bagezaako okumutwala mu ddwaliro era ono babadde bamuddusaawo Mulago Referral Hospital tasobodde kubeera ng'asimattuka n'afa oluvannyuma lw'okuvaamu omusaayi omungi. Kati poliisi ye Katwe yasobodde okubeera ng'ekwata omukyala oyo Joy Bira era n'emuggulako emisango omuli aggravated marital violence ne murder. Agena kubeera ng'asimbibwa maaso g'omulamuzi ate bamusomera emisango gy'agenze maaso n'okubeera ng'akola gye nkugambye wammanga aggravated marital violence kosa ne murder era balabe kibonerezo ki kyebagenda okubeera nga bamuwa. Kati omwogezi wa poliisi mu ggwanga erya Uganda amanyikiddwa nga Fred Enanga yavuddeyo n'agamba nti mutuufu si kituufu abaagalana oba abantu abafumbo ogenda maaso n'okubeera nga balwanagana nga te poliisi weeri. Nti bamala mufunye obutakkaanya kyalibadde ky'amakulu nnyo omukyala oba omwami n'ogenda ku poliisi oba ku b'akakiiko abakulembeze abali okumpi that is LC1 ne mutuula wabeerayo n'abakyala wabeerayo baani ono defense n'abalala n'osobola okubeera nga babatabaganya than okuvaawo nga mweriga ne mwekuba ekintu ekireetera obulamu bwammwe okulusuula oba ekintu ekiviirako obulamu bwammwe okugwawo oba okufa. Kale mu mbeera bw'etyo wali basobodde okubeera ng'ategeeza obubaka olw'okufa kw'omwami Benson Baruku egeze maaso n'okubeera ng'asabibwako obusajja bwe. Tugerekawo mu ggwanga erya Kenya. Kenya olunaku olw'ejjo lwadde olunaku lwa Mande jukira omwami amanyikiddwa nga Lairo Dinga yagenda maaso n'okubeera ng'alangirira n'agamba nti buli lwa Mande n'olunaku olw'okuna tugenda kubeera nga twekalakaasa olw'ebbeeyi y'ebintu eri waggulu. Bagamba nti ebintu akabeeyi kali waggulu nnyo amafuta n'ebirala baagala omwami William Ruto agenda maaso n'okubeera nga asala ebbeeyi y'ebyo ebintu eyekanamye then kosa n'okujjayo obujulizi kubulaga nti yawangula Baba gamba nti Ruto tewawangula. Kati twagala tulako obujulizi nti wawangula. Baagala bakebere computers ez'akakiiko k'ebyokulonda. Bakakase obululu baneno bwe bafuna nabo bwe bafuna oba kituufu Ruto yawangula akalulu mu mazima n'obwenkanya. Era olunaku olw'ejjo bwe batyo basobodde okubeera nga abamu ku beekalakasi beesula ne bagenda mu faamu
ya famire ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta yaliko mukulembeze gwanga eriya Kenya era ye yavaako Ruto alioke addeko. Bano nno bagenzi maso n'okuba nga bagiteekera omuliro kossa n'okubba ensolo z'abaddeko okuli embuzi n'ente nga bagamba nti mu butuufu ffe twagala mbeera nnungi tetwagala bulamu butukaluubiriza. Wano Raila Odinga yavuddeyo ne yeegaana abo n'agamba nti nebyo byonna byonna gavumenti eggwanga eya Kenya yagenze maso n'okubeera nga epangisa be yayise abagwagwa ne bagenda okwokya faamu ya Uhuru Kenyatta. Yukira Uhuru Kenyatta mukalulu akawedde abadde mabega ga mwami Raila Odinga. Era ono munnange oluvannyuma lw'okubeera n'enteeseganya ne bateesa nti amuleke afuge mirembe then oluvannyuma naye ajja kudda emabega we mukalulu akanabeera kagenda okubanga kaddako. Waneeno Ruto eyali vice president kye kyamunyiiza n'agamba nti kale bw'oba osazeeko okuwagira oyo nze nja kujja obwannamunigina. Era ono n'ajjira mu kibiina ekirala ne Odinga najira mu kibiina ekya Azimio au moja. Kale mu mbeera bw'etyo byebyo ebiri Kenya naye birungi si birungi okuva okwekalakasa okatandika kwa kafiramu abantu abawerera ddala basatu. Okwa wiiki eyaggwa baali babiri omwali n'omwana university then kuno okuwedde baakubye mu bantu tiyagasa de beekalakasa okukkana ng'omuntu omu alasuddemu akaba. Kale bwe bityo webyabadde sayidi eyo nze sega wa Morishiti.